Yes, okay. True His Film Productions. Tugenda maso bakutusako filmu yabwe. Kasoke tulengere kalango. Tulengera mwana mulenzi ono fadi waligo. Mwendo eyo mulembe tukyalengera kalango. Omukyala ni amwambudde akabiko omulalu. Kumbe wabukuttawe bagana. Filimu ya mwanje akufumbira y'omutwe mufumbira ya bigere. Tulengera Kasire John Bosco. Filimu ejjudde abazannya b'olulango. Naluyange fa movie tukyalengera kalango eri ku coming soon. Bashman kifananyi editor filimo. Kasoke tulengera kalango. Mumunaze ajja kunaaba. Mumwambula omwoyo. Ne bamwambula omwoyo. Bamwambudde omwoyo. Omwana obwala bamwambudde omwoyo. Bwe bamala mwambula omwoyo kyekiddako Saabalogo. Mwanja Stephen ku screen kwali nnyo. Tulengera filimu yino. Kiki ekyali mu Sabo. Omanya abajja okuloga. Balabanga jjajja akola nnyo ebigali ne babyetikka. Ababbi b'ebigali abazze bajjanjaba. Biri bamanyikiddwa ng'ebigali bya jjajja. Ebigali ne bitema. Abaabibba baali bakyabibala. Ebigali ne bidduka. Tukyalengera kalango. Eno eri ku coming soon. Ani yabbye ebigali? Ani yabbye ebigali awaliko omukono? Efilimu egenda maaso. Eyabbye ebigali bamunoonya muwa muggo. Movie. Omulogo Saabalogo. Kasire John Bosco. Tumujjukira mu filimu ng'ejjenera entwetwe. Ku mulundi guno akomyewo mu bigali bya jjajja. Era twagala okumanya mwoto ki mweno. Mukubiseemu emirundi ebiri ku bigali bye mwabba. Tukyalengera kalango. Okubasonyiwa si kyangu. Ebigali bya jjajja funa kopi yo kati. Kyenjagala omuwala ono engeri gyali mu bugagga. Nze bwe mba muzaddemu omwana ne bwe mpanganguka ne ŋŋenda omwana asigala. Ekyamazima mpulira ndi mulaawa. Nseera kiki nze kati nange onyigiddemu zokwata ndesente zo z'okuwasa. Kali Mama ayagala nfumbirwe kakijjo. Ate nze si gwe njagala. Nze nina omuntu gwe njagala ku mutima. Ani oyo? Njagala oyo bizali. Kamukyalo kino kyonna oba mu nsi eno yonna nga mwannyoko Nseera ng'olina okuwasa. Mwazamuka singa mugagoba mu kika. Omwana muleka afumbirwe. Awo n'abayane bakuna bagenda okuzanyirako obuzanyi. Sigaguma omukaaya naki. Mutuufu weetaaga zzaalamu. Baba. Kiki ekigenda mu maaso? Nejjusa ekyandeeta wano. Saagala kuwasa. Toyagala kuwasa? Oransindagira ennyuma. mugenda kusula ebweru nga temwebaka ate nga temufuka saagala mufulumye nkali yonna. Owaga Wenti tutandikira ojjukira tugenda maaso n'ekyokubiri Mwanje Stephen ate n'ekidde sitere wakomye omwene etandika wamu n'ekititu Stanley. Kasire John Bosco tugenda mulako mu filimu yaffe era nga ne Ssekyewa Henry Gonzaga wamu ne Byalugabapo Masavu Lwanga Jero za Lwango Latifa ekyatandika butandisi era tulaba Sida mu Sabo ekyokubiri yawandiikibwa Mwanje Stephen n'ekisitu Stanley era nga Lukabe Frederick ye editor waayo so nga Naluyange Farida locations. Ssekyewa Gonzaga ye co-director era nga ne Mwanje Stephen ye director waayo. Mwanje Stephen ekidde siterewo
Kaakajjukira tugenda okukomekereza bulungi nnyo ekitundu kyaffe ekisooka nga waliwo yali anonye omuti mu ssabo alabike okuba ng'akola ki ayambibwa embeera eri ewaka si nnungi n'akamu njagala olabe ono baamuwa emuti nga gwakuteeka ku bbeere katono nnyo mu kitundu ekisooka jjukira tuli ku kyakubiri kye tutandika yangwa saawo ekigali n'ez'obuzimbi ate mwagala bajjajja mu enkuba ebakube olina oteekawo ekigali n'ez'okuzimba essabo gendaga entumbwe nange ensonga yange omusajja kaakati ebavaawo ono n'atandika eyiye jjajja omusajja yampola sente nenzifuna nzimuddize sente n'azizira sente ayagala kubba ttaka lyange sukulindeko era ate era basente gwazirina zizino zijja kituufu jjajja sente nzazirina sente nazimutwalira ku lunaku byonna jjajja abiraba seba amayembe g'ono gakola nemubuuza omukulu alirudda taliiwo ntasobola kuresivinga sente ntoli amala kusaako omukono jjajja nyamba embeera ekyali mbi sooka olindeko wamma mbalabye baabana abawozi ogamba abaana abakuwola bano be bakuwola ono mulaba ono muwozi amulaba ayimiridde era nga yeesimbye omuwozi nesente zobadde oli nazo ate ozibawa wano ndaba bazigaana wabalekera ekyapa kyekino eno jjajja akebera alaba bonga tebaliiwo kunaku natwala sente olutaliiwo amuloga yagamba ngenda mukulogera ajja kumpulira musiru gwe oyagala kundoga oyagala kundoga musiru gwotawo basi tojja kundoga nga ndaba ebyokundoga nga ndaba mbiga efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso kakati ati kino nga ati tutitirivu esabo balirwaniddemu byebintu ebisinga okutawanya jjajja ebyo engeri gye balwanira mu ssabo buli lunaku tugenda maaso kakati no munnange nga tujja tudda erudda ono musajja mukulu baali bamuloga n'atereera omukyala kyava mbuuza jadda n'amugjako ebisumuluzo sebo leero tuvaawo naye mukazi gwe eno piki okimanyi ereeta enva kikubadde ki togenda kuddamu kuva wano kyenjagala kiri ekifuna omulimu ng'okola ovaawo oba osobola ebintu ng'obitundira wano wakasi kirina buzibu ne booda togiddako nejjusa olunaku lwe nnakeera nefuira omusajja wa booda buli kyokola nti etandika butandisi naye ate leeta gwe ngende enkole tontiisatiisa nkubaye togenda gitwala ono gwe bayita nalukalala mpa ngende enkole tolina gy'olaga oba si ekyo leero nja kuluma bulumi bano yasajjamu ababooda engeri gye muli nti muli bakutwalako bantu buli muntu omutwalako oli musajja nkukuba maama Diamond nno nze tiisatiisa nkubaye nga omukyala ono ye maama Zaabu maama Zaabu yeekanamye leeta ebisumuluzo mpa ebisumuluzo ja bireeta bireeta ne musajja gwe olina kyonjagaza gulaba olutwe gwe wenawena omusajja omukulaba bw'otunula ne bakwata kyogamba nze era nze yakusibyako oluwala lwebakutte nalo akaana akuto kisajja otasobola nekamulangira sidogolyo singa ngenda buli mukazi kaakati mutaka ono alabika baamuloze okumukwata n'omwana okutuuka omumutwala mu ssabo gye twamulengedde kati omukazi abimulangira kati ne batandika kwegoba mitala saakuddamu kumanyira yaguddeko eddalu olwamulangira eddalu oli ne weriba lyawonye bw'olimulangira alabanga akyaligudde yakutte akaana k'essomero bamukutte n'akaana k'essomero mutaka obulugasiya kuyisiza kati nga tujja tudda mu bayimbi jjukira bali mu mbeera ey'okwagala okutegeka naye nga wenjagala obitimbe firimu bagiyita stress album launch makingire kakati batandise okwagala okuba batuuka ku kyokutimba posita walubanga alaba otusena kakati walubanga posita gye bakubye walubanga taliiko kyokka nga ate agenda kuyimba
abayimbi abanayimba mu bivvulu buli baba nga banayimba ne batagenda ku posita kibayisa bubi nnyo era Walubanga tumulengera embeera gyali musi musanyufu n'akamu njagala nkikube n'abasookayo nabo bakakase nti nkoze eki kikubye njagala baki ayagala kuba kivvulu akivvulule teekayo ebipande ebyo fuba okulanga wossa oteekayo ebipande at least nga 3 n'amuwa amagezi keyo Walubanga aleeta amagezi ag'okutimba naye ebimu alinga atabyagala kani nga mugamba oba otimba ebipande wootadde oteekawo 4 5 ennaku zino abantu ekipande wekimu tebakiraba nga kyamakulu naye woteekayo ebipande 4 kugamba ebipande otimba bya mufuko omanye ebipande by'ekifuko ono ye mutimbi w'omuluka kyova olaba atunula ng'okutimba ye Kazero Jofule oligino nemuzi n'agenda atimbe abo babitimbye mu abagizi bajja kujja nze kimanyi balina okujja kuba ne yasookayo naye ajja Walubanga wekiri Walubanga enda kutimba bipande soko olindeko efirimu egenda maaso embadde nzigyawo kakati kali nyingire munda wengenda okusa kanzigyawo mu ddakiika emu ngenda bakutuuseeko kati yesebo kanyanguwe se kale se kanyanguwe musango waawo kakati oluvannyuma lwonna ebipande bimaze okuleka ne bigenda ku street yakubira musajja esimu Walubanga oŋambye nzije munange era ntuukidde mu budde bwennyini bwobadde oneetaagira n'agamba ekyo kiveeko ekirimbi kino naga kinazudde waliwo embeera gye ntandise okulaba eyinza okundeetera obuzibu omuvubuka ono engeri gy'ali muyimbi mupya alabika alina engeri gy'agala okuwambamu akatale ate ffe tube nga tetukyakola ki tebakyatuwulira atimbye ebipande tugenda kuyimba ffe tetuliiko kuba nayimba batadde ku bipande yetaddeko yekka kati ayagala agire nga atulyamu olukwe naye mbadde nyala buli kipande kye batimba okijjewo buli kipande ekitimbibwa kigibwewo owulidde nyagala akolerose ekivulu kimusale ayinza otya okuteekawo posita nga tetuliika ate nga tugenda kuyimba oli apangisiza mutimbi ono n'apangisa omutimbuluzi olaba bwatunulanga efutwa ono omusajja tasobola kumpitako entalo eziri mu bayimbi nazo si nyangu laba amaaso gamulinga eryanda se baava eri kulwokuba tukuzeekuze ffe nze Walubanga olyoka omumalemu emegundi ensootyo kaakati njagala naawe osiraaneko ebiseera bisinga abantu okugwa obutaagaliza buva mu bantu bebawangaala nabo kaakati nga tujja tudde eri omuwozi omukyala wunazze kwewula kwata omanye akasende baba bakakuula okakwatanga kotazze bannange mwebale kuba na mutima mulungi okomyawo omwezi nga gugira togulinda okugwako owulidde alina edda njakuzizza munange neera munembadde simanyi nti nayambibwa omukyalo ono kikyabala gye yeewola ssente awamu sente zamulema okuzze mu budde era ne babaako ebyobugaga bamugamba okumuwambako n'anoonya engeri gy'ayinza okufuna engeri gyewolamu ssente awala agenda asasule gye bamubanja eri kwegamba oba otambulira mu mabanja eri bamubanja yeewoza agenda asasule gye bamubanja olwo ate bano baba bakola ki jukira wano mu babbi bamuluka kati tamanyi bakuwa ssente olufuluma ng'anyiiga sente ze bakuwola bazisuza nammanju munange
tuwenkombo girabako kakati nga tugenda tudda mu maka g'obufumbo bw'abakyala ababiri omanyi kana akazi nako ssebo si ka muzannyo kasita kamanya ndi omwami yaleeta kati kageza kukola kyonna ekisoboka babagaana okulwana kati amukubya bikolwa na bigambo ali ku ssimu bannange omwami yandeetera ekijongote bannange kino kyo mbadde saagala n'okyale si gwasinduukirirwa ennyo emmeeme leero bw'onookyala ojja kulayika ndi obaluka emmeeme tojja kikasisunula bubi nnyo kyonna kibeera wano buli wookitunula kibanga enkota kale olumu kibanga entuumu bannange simanyi na mwami oba yakyegombako kibanne omwami wange yanswaza nnyo byayogera noono awulira bannange simanyi afazaali omusajja ngenda muwa amagezi afuneyo omukyalo omulala banne enfumbeko n'abanyirira nga nze kiri wano kipika bupisi matama muntu yajjirwa ekizibu yabawasa basajja bakombooza ne bannanga abasajja tebakyawasa mbu bakombooza bukombooza ono bamukombooza atunula ng'okombooza nkunyonyola ki simanyi bwe nkikugamba ntunula yakyo ntuufu kiringa olugoye olusiibwamu n'otandika ali mu mukyokooza ng'olinga mbeka ngeri ennyangu banne ne mu nju wonna oyingira nga bawunya ekkalalume n'ogaali naasulamu ntya banne ekikazi ne kikutunula n'ogaa leero nze ngenda kukola ntya bannange oli munnange mukazi munnange nga bwe twalungiwa ffe ababiri naye simanye n'enkota omwami banne bankoze ntya bannange wekuba kugagono yaduda bamuli bubi tannazza muliro akyasirise amulika amukalakata emannyo gokka bakazi bajja ali mu mukalakata mpaka ng'afulumya enju eno ayagala agisigalemu bwomu mu museum ono omukazi alina kufuuka kyerolerwa bwatunulanga mayiti enkadde alina kubeera mu museum kujja kumulambula ng'ebyo ebintu ebyedda alina kuba antikwiti banne ekikazi kyonna okitunulira kyonna kyonna amaaso gakiringa embalabe ento kumanya bwe yeesesaasesa ono naye bamuvuma ennyo ne bulinnya bannanga atunula bubi anigomanyira obadda kamunoonya ate kalwanyi ono naali lubuto kyetankuulidde kati yakyetankuulya mwami ne bannange nammwe kikazi kyo kinkubye bana luli bamukuba ne bamugjamu erinnyo takyasimayiringa aginika kati ekikazi mbadde ku ssimu yange tamba naawe ogende eri mu kisenge kyo olubuto lulabika lwanga lavaamu mpulira omwana aserengeta naye muno naawe ali lubuto omukuba mwoyagala kumugjamu lubuto toyagala tuzaale ku baana yegwe lwaki naawe weebeeza we munayombera omanye okuwasa abakazi ababiri libassanyu naye mitaana na mirerembe gy'oba ofunye katudda ku mutimbi omutimbi Sadida kati omutimbi Sadida atimba muyimbi naye omanye okutimba omuyimbi leero no banne n'ebivvulu bino byatufuukira ebivvulu kati batimba omuyimbi ng'atunula ng'omusika n'ogaa leero kati kugenda kulaba ki omuntu ng'alinga yafiiriddwa entunula ate abateekako obugambo bateekako gali amannya ago gennyini agakuleeta olabe bakuleetera omuyimbi nga yekyesing dragon ne baleeta oli nga ye igo kwaya kwegamba wulira byonna byonna byakanga olina kuba mu kintu tugenda mu maaso yatimba n'ebipande biyitirivu nnyo kuba tujjukira omulimu gwamwereddwa kulaikani akola ekyo kyokka kye twasembye okumanya nga waliwo ataagala sheeni ebeereyo okutimba kitegeeza kulanga agenda kulonkinga stress alubamu looki stress abantu stress ebaluma ate obayimbira stress katulabe bamugambye buli wamu atimbewo bingi bingi
nejjukira baasaza oli ebipande byanditimbye mu bitundu nga 10 biyinza okukola mu kitundu kimu. Ng'atimba mulimu gwe gwa kutimba akawunga ka muwogo yagoyeza kakwafu ekikwata enkya tekivaayo. Saagala agambe teyabisanze. Mutimbi ayina n'ebbaluwa mu kutimba oyo. Munange ng'akwata kubo bwe yeeyongerayo. Kaakati omutimbi waava? Omutimbi waava omutimbuluzi ng'ajja. Gasiya ajja amuvaako ku mugongo. Mwagala kuba konsati obutaagalizwa buli mu nsi obumanyi. Kyova olaba abantu balemeddwa okukulaakulana lwa mbeera eyo. Muddugaza ekibuga mutimbatimba. Stress aluba mulungi, twagala stress ekulume. Ngeri gy'ogenda okulonkinga stress katwagala stress ekulume. Sente teziweze. Sente zabadde ziweze. Olw'ofunidde eddiiru endala. Kati eyeewoze nga tadda. Ate nendabanga ekizibu kimali. Munnange kyade kinneewozeseza sente kizibu kyawedde ziizino. Yazeewoze ku makya azizizza ku amalya g'ekyemisana. Kakati nnyabo. Gwe nnyabo leka muzannya ate. Otutte sente. Sente twazikuwadde zeewola. Ne tugamba omwezi gumu. Kati ozise zaaki? Bali abaami bakola akakadde nga baagala kuvuga pulado oyo. Kati oba tomanyi sente tukuwa toyinza kuzza buzza otyo. Sente twagambye oziza luvannyuma lwa mwezi. Anti era amagoba ge mwaŋŋamba nga taddemu. Bakusaba amagoba ga mutwalo gumu gwe n'ogamba bye gudiikudde. Ffe tugoberera amateeka ga sente tulina amateeka gwe tugoberera aga kampani etu. Sente sikyazaagala nziziza ate ozigaana. Gwomanyi nziza oluvannyuma lw'omwezi. Sente siziteddewo amagoba gamwa. Gambye sente tuzikola kuziza mwezi zizza oluvannyuma lw'omwezi. Bakimanyi nti bw'ozitwala tomanya sente obeera nayo mu nju nga siiyo. Buli kaseera eba ekupika. Nsinziriza oyagala kunzita. Gendo ze sente. Muliriza. Ze nzikuwadde ziizo sinnaziraba. Tonsanzeewo mukazi wa tonsanzeewo. Tonsanzeewo neegendereza. Fuluma ove wano. Kumawongo omwezi guweddeko. Sente za mwezi kuwadde ziizo batozaagala gwamanyi. Sente twazikuwadde ziza mwezi mulamba tetwagamba ddemu Novemba guno Novemba ogwa 10 gwafuuka ddi Novemba oli mulalu. Alina okulaba abantu nga bakomyawo nnyo sente tunaagaggawalako kutya. Bannange mayembe g'omusajja gaafuluka kyeyakola ng'akwata essimu. Simaasinikira eminyu nsokuwola. Kati nkuwola obe ng'ozikulema okujja ate ozikomyawo. Hello. Kawulu. Kati Kawulu waliwo omukazi gwe nawoze ku makya naye alabika azifunye sente n'azizza. Kati tutulado nabadde tunyagala tugiwambe mono gundi yettaka lye. Kyoba olina okukola kikazi kiri awo kikyeruyeru kikiri awo kitambula ng'ekibigula. Owulidde? Mukiyoole. Mukigyeeko essente. Ayina bakawuulu ng'abakubira nga bagamba omukazi bamugyeko sente. Sente zimuleme okuzza. Manyira ani. Sente nzikuwoze. Kati kenkubba ebiri. Kati abayimbi baleesa abayimbi waloba Melissa Bata yenze. Kati musapiano ye Moshli musapiano ne kasapiano. Kati twagala tumanye oba amaloboozi gego balina okugawawula. Balina wawula amaloboozi. Kale katulabe. Bayimbi Eryemyako musanvu nankugamba linda mali. Walubanga lyali awulira
baana abato bayimba nnyo gyoyagala gyonswala balina n'omuzinyi kagaalo omuzinyi kagaalo kati kagaalo ye muzinyi gwe balina eno sheyi nokwatayo olina okuzanya n'okuzanya gwe kasapiano ne musapiano ekyo kyo kimaze okutabika kikakasibwa abayimbi abato kyekyo kakatwaga tulabenga ekiri nti kyeno tugikoze omuyimbi waffe walubanga waluwaalu omanye emyaka gino gye gyeyongera neneeyisa ekyukamu otandika okutambula nga ataagooma kaakati waalu n'ayingirawo naye gwe ebyo byogenda gwe kagaalo gwewezinyazinya otyo tojja kuzinira ku luyimba lwange nze nnyimba tebanzinidde ayagala waayingira ku stage sho agiyoole yingirawo walo tuli bakabi mama byetuyimba biba byakabi buza moshiyo bannanga abasajja abakulu baagala obayimbira nga abakubira mu bugalo baba bayimba kyekyo mwana kyali waffe mwana waalu kali smart waalu kaakati bannaffe ku ngeri yonna gye beetegeseemu ekyamazima sho eba erina kuggwa katulabe kati bamugamba soko tuziniremu tulabe baba alina okumanya kwata leeta kagaalo muzinyi ye si muyimbi kati abukuŋŋaanya n'abuleeta n'abuteekamu n'asooka abutereeza gwe alo kagaalo egenda maaso bamukakasa ekintu kyakola kagaalo era buli kimbalaba nga kiringa bye basuubira tugezeeko keeri njaffe namuzeewo era nnyo kati ekyo ekyobudde nze kiinaako buzi naye njagala bakyalina jjukira ogenda maaso ne rehearsals endala kuba omuntu anaakola ekivvulu ate olina okulabika nti obeera punctual nga shuwa nti mu bintu ebyeddala ebya rehearsals ebyo neetaaga olina okulabika nga anti kati ngenda obeera nga buli kaseera oli mwetegefu abo abantu bewaffe kakati ye nga bwalu akimanyi bulungi otandika okusaba mukaaga wekifundi akimanyi bulungi nti amanyi omuyimbi bw'abanga amanyi aba tayagala mukozesa nnyo ne rehearsals kale katulabe gye biggwera kakandi mu kaseera kano nakyala awuuna atambula kumbe kawuulu si ono ge bagambye ono atambula ono bakoola sente ozizaayo sente bakyazijaaza ojajamye sente bajajamye sente modula eyo kamala okulaba mala kukulaba efirimu egenda maaso nakigoberera ekikyala akasawo ate bambi omukyala nange sente zabaani omusajja azitutte ebbeere lyakunkumuka katali gwe omubbi akuddusa ebbeere ne likulemesa omanye ebbeere buli eridduka ne lyewuba liti oyinza okunyuka ekifuba katuddako ew'omusajja semaka taata malayika ali wano kusota omugolo wondo okimanyi bana oyitiriza atya ono buli kaseera abeera alina kyalina okuyombera nti omukazi tumuleke tumutu waŋŋamba omukazi asooka azaale ajja genda ng'amaze okuzaala
kati ate ekyo kiri awo omukazi neera wuyo anaatera okuzaala ate oli mu mukuba oyagala muttira mwana munda ono omukazi afuluuta nnyo tetusobola kwebaka nga afuluuta ati nedda bagamba b'embuto bafuluuta kyolina okukola ekyo obe muntu mukulu omuntu abalwa ali lubuto oba mujja oba si mujja olina okumufaako n'ekisajja gwe nedda sina kye ŋŋambye kirala ŋŋambye oli munno mufeeko emirembe bwe givanga tulabisa okuba nti buli omu ategeera ekyamuleeta bamuyita radio rebel egenda maaso situsitanule emirembe gimuweddeko ye kwennyini gwe baasookerako baamukuba eŋŋuumi erinnyo ne livaamu takyasimayiringa atega butezi kanne naye lwaki weeyisa bubi tekatuwulira omanyi kale naawe nkwagala era n'omwana ffe mufaako naye naawe utandika nnyo entalo ate nze mukoze ekyayomba oli waaba yeeyombyayomba gwe ng'osembere gwe kyoba olina okumanya nkwagala kati kensooka enkuwene 5 zino zikubeeremu kubanga obuzirina okubaamu naye oli simuwadde kati gwe gwenjagala gwe gwempadde kale neeyanziza bannange obufumbo nno obumu bubeererawo sewona kulimba tuba tuli awo omaliriza sente bw'oyagala oziza obuza bazikubbako bubbi waato bidde eŋŋumyemu akasawo nenkafuna wenti mbaze bubi tomugyeko sigambe nti alina bukadde gwogaba sente nze nnyaze naabwe leeta sente zange nkutumye kuleeta sente zange ate oli mukuntolerako abanigamu abaki baali bakubyeko kawuulu baali bakubyeko kawuulu sente naawe ngambye nze nina okukola omulimu kawuulu mpa sente zange singa sigambe badde osobola okumanya jangu kati labe tabu kawulu zireete kawulu mpe zange tonyolanyola ndi muntu mukulu eka nina abaana ngenda kukuyisa bubi kuzanya n'okuzanya weyingiya kawulu no naye tagenda ndeka mwana ndeka kawulu jangu kawulu namukuba inama kati yamukuba inama katonda watu kawulu mugezi kawulu okumanya mugezi yasoose kwekako mu nsiko ono namulita agenda okwetegereza nga temuli ndala banaye nja kulaba ebyoliko osaaga kunziba genda muli sente zange olowooza mbadde sizimanyi ndabika nyinyuke n'okunyuka kanzigalewo n'okugalawo yawulira nga mukuba ekisiraani kinene nnyo omuntu n'omugaa aleeta akasawo n'omutuma akasawo ate akasawo n'akaleeta nga yakutuulirako kati tebyakula nga yali asuubira tugenda mu maaso kati omanye ekyaddirira waliwo abatuuse abeeno nyabo muli mutya tuleeteetassemu omwami gyali taliiyo mwami naye nga tazza ssente yeewola butazza mwami twamuwola ne tumugamba abe mwenkanya era abe mwangu nnyo mu kuzza woofiisi temujja temukyalipootinga sente zikola atwa sente tuve wano situze kulwawo omanye omuntu aba anonya ekintu ky'amaanyi omuli mutya gyetuli ssebo ati omwami nga talita sente zaffe naye sente agenda zireeta mugenda kubeerera muya ekyo nno tetujja kuddawo kuba sente munnange ebintu etwali tuzimuwa sente twali tuzimuwa zina gye zigenda okukola tata yagenze kukola twagala sente miliyoni 2 maama akyali budde bwako musigazizaayo ebbanga musigaza wiiki emu muleete sente ogenda okwetegereza sente zitekako omukono bikimwa bayagala sente zaabwe mu sabbiiti emu yokka
babadde bazze kulabula miliyoni 2. Omwami oli gye yali abeera akataka kaali katono nnyo ne bamugamba ssente eziriwo eziyinza okumuwa mu ttaka eryo tezigula nnyumba eno gye baamuwa. Kati nga tuvayo tudde eno ye Kasire John Bosco waliwo abagenze ku muganga walubanga agenze alaba omusawo kyekikuleese jjajja nze walubanga omuyimbi eyakuyimbira ennyimba ennyingi era yayimba n'oluyimba oluvuma ebizigo luli nkutegedde wattu sanyusa okulaba mutya mujebale ensiimye ennyo ozze kututumula nti ajajja natutumuka ekyokututumuka wende jajja asanyuka nnyo omanyire bajajja bageziwala nnyo era basanyuka nnyo nga bakola ku bantu ab'amaanyi. Kati agamba jajja ensonga endeese ninamu obuzibu ono wama atyo byogera wabula nze kambyogere kati wama jajja kyetwagala ono ayina munne gwayimba naye kati engeri kiri nti bano bayimbi bakuze tebakyabatimba nnyo engeri tebakyafuna nnyo sho z'amaanyi kati twagala tufune jajja ejjembe otulogere omuyimbi oli aleme kufuna ssente wadde kati sebe abayimbi abakulu basazeewo kuloga bayimbi bato baleme kubanga bakula. Weesanga omuyimbi omukulu ng'oyo ng'aloga omuyimbi omuto obutakula naye ng'ate ye bwe yali akula tewali yamuloga muyimbi gwe oba osasudde bubi nnyo. baba tebakyatulaba abayimbi bano abato bwe bagenda maaso n'okulaakulana ffe abayimbi abakulu tuba mu buzibu. Tubadde twagala kusiranya kivulu kye tetulina kirala kye twagala mpulira njagala olabe kimwagala ye jajja kumwe si gwe nkumanyi buli mutuuze wawe oyagala ddagala ki oyagala muswaba kati nkwe muswaba nkwe mulerula mutegula munyoleza nkwe eddagala ki naye alina eddagala lyonna amanyi lwaki bwe tunakozesa muswaba bajja kujjayo abatono kati yamugamba tetukozesa muswaba kuba muswaba baba bajja kujja abalaba abatono abamuswaba omanyi abamuswaba baba batono balumaggamagga kati tumuwe muterula bonna kiyiike enkuba ekitonyemu badduke ndaba agenda kukolera mu kisaawe baasi kankweri nerisuula ne laddu njagala ekivulo kigwemu laddu 2 kwata kakati ekizibu ekiriwo olunaku nze ngenda kubeera waffe Masaka ninaebivulu bingi kumakya sigenda bbi awula omusajja ono si mwangu tukola kaakati no ssebe eri yagambye n'okugamba tegeka gwogereyo nnyo ekintu ekyo kimalirize kuba nze nsuubira tekudda kiro njagala olabe wembi mutwalirayo kisoboka kasita oli simba wenjagala kyobakola kiri kimu ye jajja akolera mu kifo ki gyekivulu ayina horo ali lugogo mugisalawe abatemukufaayo ekyo kimukindekire kiri kimu mukisayo wakati obugusimba kera kumakya matu laba obulogo bw'omuyimbi omulogo bwomala okulisimba olunaku lwennyini lwe bagenda okukola show simbe keera engeri gye mulinga abayimbi bawali kati mukeera nga abasituzi b'emizindaalo otunule mu kisaayi wakati awatulaba VIP woba oteka ekyekango njagala laddu 2 zibakube nkutegedde bulungi bafune ensisi abalabi b'abayimbi balifa tebazzeemu genda kulaba bayimbi ekiro kakati musajja mukulu nga tajja ekiro ono Semaka amagezi yafuna agawasa abakazi 2 naye yalema okufuna amagezi kati yajja ewa munywannyiwe ekiro kyava mukonkona owa ekikigwe naawe baba munnange simanyi oba nkusanzeeyo naye mbadde nkusaba osooka oveeyo kati embeera eri omanyi obudde obw'ekiro omuntu oyinza omusangayo abakazi kati munnange abakazi 2 bali waka naye obasobola
omusajja oyinza otya okuwasa abakazi babiri obalabirira otya nga naye kenyini tonnayiga kwerabirira kati nekyo si kyekyo naye ennyumba eno gye neewola naye gwe nze asula mu muzigo mpita musiru bondabako amatonda bakapa bamubanja miliyoni 2 kale nno okubanja si kubi naye kubanja miliyoni 2 nga naye tomanyi bwe bazibala ekintu ekyo kirala abantu abamu okwewola bakirabanga omuzannyo oli neyewola sente zigenda omuviirako embeera okumubeerera enzibu basawo abatuufu tugende wakimoti katonda yamugaa tugende wakimota akubanya tumuloge amugenda mutwala wakimoti ono mulogo lengera ettama lyonna liringa ejjembe waggulu n'ekimota akola sente zetulina tuzikoze tolina sente zakusasula mabanja akubanja tumuloge kimota amusuula eddalu yingira mu nju webaka naye ono va ku bakazi wazaalibwa omu wuuyo munange kyeyakola ono yeesulira muzigo kani ng'amugamba yingira ng'amugamba yingira kale ogenda okudda eno waliwo aza okulaba ku kyaliwe nga ganyi ebyabaniga ziki nalumbye nabaddeyo bwagenze muziki nagenze alimu ebyo bidongo bavubuka banyi bidongo naye yabadde atandika okuyimba ku ssaawa 6 bamanira ne bazigwamu ogenda okuwulira abaniga banyumya ku kyagudde mu kivvulu mwana bomu yakubye eri DJ ulire etabu abaniga banyumya kyabadde mu ndongo bomu yakubye DJ laddu yakubye DJ mbawulidde omulanga nga muwere laddu ekkuba n'ovaamu omulanga omuwere banna kiki ekyabadde bye bye mulowooza oba bye mulaba nti simanyi gundi yalonkinze naye butebe bwe yabadde ayimbira abayimbi beeroga tebakyagula mindi bayigo ziweesa mwana ensi mwana yatabuka ebivulu tebikyanyumirako ddala abantu beetaaga okuliseetinga katulabe siri musanyufu muwadde munaye ngaakwata musajja oyo owuliriza bulungi muddidde mugenze mukoze ekivulu kati musapiano oluvannyuma lw'ekivulu mwana kyagala kuddamu ebyo etabula esente z'oyina wadde miliyoni owulidde yamuwa miliyoni 15 agenda ategeka ekivvulu naye nagambye posita bazisayo ne bazitimbula ate ne laddu yakubye DJ kati nze nkola etya banne bosi tusobola okuleka munange omukwatibwako ekisa munange omusajja nota wapi ojja kuleeta sente zange gwe teyalanga barandise okwekwasa olaba n'obubalabe kati obubalabe bumeranga obulimu ebigimusa mbeera ekifo ky'okuyimba wadda ku siteegi kwekyagatkwegiragira bintu bitategerekeka kati nze ekirala kyensobola okukola nsobola okubongera sente nogenda notegeka ekivulu oba makindi oba luddawa yonna gyoyawulira owulira bulungi naye ng'olina kyonsingira sente zange ne zivaayo owuliriza bulungi nze sijagana kuwa sente kakati moshi oyinayo ttaka mukyalo eyo tujje tukole ati naawe nze munjabiza siyinadde ekikumi era nsaba n'emmotoka yange yolosina banno baabya nemba nerendo bayonga kubeera ekibalemeriyo mwana wa muntu abasirwala abasiri muwangala n'ebyammwe bamwabiza talina mmotoka mulowooza abayimbi be mulaba tebalina mamotoka nga bagayina gabagalagawa kakati munaye nga tujja tudda erudda katugenda okudda eno abantu balina ebizibu bazze wajajja abe ng'akola ku nsonga zaabwe naye temuvaayo bazze wajajja akole ku nsonga zaabwe buli omu ali wano alina ebizibu yaga temufaayo leero muze amayembe tegannanywa gaba tegannanywa gaba gakola bulungi
nga obadde kiggwola nama yagala kukulanamira mayembe otuula otya otuula wenyola bwenyozo yagala sajja naawe bwandisa omusajja ayumba buyumbi naawe lwaki wegenda kuleeta bulesi buzibu oyagala kulaga mayembe entumbwe kadi mutaka tamanyi byakutuula yenna mugumu okugulu tekusobola kweweta tereza okugulu yamugamba atereza okugulu mwe abatamanyi ndi emayembe tebagakunamira muli baawa tompoganira okigabo tobeta muganda amagulu gabuti batudde bubi entula embi eyo tebajjagalira ddala era nyiza nogabajjajja ne baddayo mutuulatuula obubi wano kakazi katu agwo bizibu birina bingi kati nga tala nikutunulira abakyala buli omu ngaamulaba ebizibu bannange mwenna ebizibu bibayinziza ebizibu naye tugenda bikolako tulina okukola kiri kimu okutereeza embeerayo olina kukola kimu genda weyambulule muki mu masaŋŋanzira oveewo ng'oli buswa ogende ku nnyanja buli omu baranisa omuwa eddagala ono bamugambye agende mu sitenseni ajjemu engoye akole touchdown ojja kuvaayo bwebeeraeko bw'omala awo ogende ku nnyanja ng'olinga we wazaalibwa bwereere muli baluganda bw'otuuka awo oyingire mazzi wansi oli njajanza atamanyi kuwuga amazzi n'agafuluma ntya nkeni mwe mugende banaye tondeka wano kati kino ekikyala bambi kyekikyala kino ekyadiweya bagamba mbu ono jajja aloga akuloga n'olonda sente nnyingi kati oba ye aba yazisudde aba yawunza atya nozera amayembe ge gamuwunza kati jajja agenda okwetegereza omanyi mulimu abalwadde abatunula nga abatali balwadde nyina kwambululira ku lwazi nagandi gwe ngenda kwambululira ku lwazi kuba ayina ebisiraani bingi neetaaga mbijjemu nkusibe bubwa ngenda kulabika ni nkujjako ebisiraani n'omujuuta ayina omujuuta oba omujuuta gwe guki gwe kyoba okola genda ku lwazi wali eri esaidi zeeno emanju bwoti obe ng'oyimirira ng'ensejjere ensejjere eyimirira etya kangende nyimirire ng'ensejjere ho jajja lengera bwe yeetegereza n'abalwadde abalala balaba mulwadde munnaabwe kaakati ogenda okwetegereza baba bizibu nga bibaluyigiza baana mwesiga wesize ebizigo naye ng'ebizibu bibali bubi nkiraba ono yenna tagezeeko ku mmere ageze bizibu bimuzitooweredde ebizibu oli yenna serikagwa agazibu bwera gangi ate nnyo getumyeko getumyeko kati kiriwo ekiti fuma bwemugero ofumye gero funye ng'amugamba agenda amufumbire kumwenda bannange ate okufumba kuwonya kutyawo ebizibu sooka ogenda omufumbire olwadde nga bali wano buli emu amutuma kumwababi kagazi katu baba kati gwe katofaayo igwe olina kwambulwa era olikola tugende omulala namukama situka tugende kwambulule zigenda mwemuke majestic plaza
Yangwa toya toki. Ngenda kwambulula ate oli wano Uganda. Naye nga abugula nnyo ekyo papa ki? Situka. Timwaze kuwonyezebwa. Toyagala bakuwonye. Toyagala bakuwonye. Kera sirika gwe naawe. Ngenda kuwonya muntu atoyogera oyogera ki? Kale. Genda mu kiggwa kiri. N'amulagirira mu kiggwa ekirala. Iyo sigale buso. Era ogenda ogyemu engoye osigale nga bwe wazaali wangi. Tolekaako wadde. Tolekaako wadde akagoye akakwata bagaluzi. Waliwo akagoye ke bayita akakwata bagaluzi. Nkusange ngo kati nakamugeyo tokalekaako. Kabikirira. Basi. Sikusanga kakugenda kamu. Sikusanga kakugenda kamu. Agenda mwambulula. We. Mwingine kwa dagala. Njaja nze nasoose. Sika. Waliwo aba. Dagala. Mwena ngenda bawe dagala. Kensooke nyambulula olinzije. Vvawo. Jajjanja okusinzira bakuntunulayi. Agenda mwambulula oyo. Waliwo abbi ebigali. Omujjajja akola. Waliwo abbi ebigali. Ate abato balaba bagala abasiini nebagala batuleka sirika ekyokola kitegedde kasita ngenda funa sente nange nja funa kwomu gomanyi yamala ebisibwagala tolaba ona kizibu kyakugema muwemba nga ogukala ngaogufa ogigeta ono y'abasudiya naye tunaatereera sente nga zifuuse sente. Yikiro ono alina be yazze okuluga balekerawo kumubanja. Kutawa hija munkola kana akawala akabi akagobye kagende kagwe mu nyanja kitegeeza kafe inati bagenda okutandika obbi abawala waliwo gwagambye agende yeyajjemu engoye mbwagwe mu nyanja agende okubanga ebizibu bigenze. Ne waliwo omuntu ogamba agenda ogwe mu nyanja ng'akutumye ogende ofe. tebalina bizibu binene firimu yino kirani ko buli musajja agenda mu bbo linda mutawanya jjajja mukola yambuludde kiri ekinene katulabe ekyo kinene ebisitani byakyo bitonotono naye buli musajja bweyambulidwa bano bayagala okwambulala kuba n'ebisiraani bingi nnyo olowooza zenfula wano ezirange ebizibu byange zejjajja yankola nagenda neziba emotoka nezyo niwajjajja polisi nemnoonye nenvaawo polisi nempa n'ekirabo ekyo kyangukuza ono y'abasudiya ng'ebizibu byabyo byonna bye bigenda okuggwa. Kati ogenda okwetegereza jangu naawe mwena ngenda bakolako oli temuvaawo ngenda bakolako kansooke nono mukoleko nzije lumu nva kwomu kwomu nga tebafulumya ono nga bamuyisaawo bannange bintu by'okutujanjaba kuleeta musaba eddala ng'amuyita wano waliwo amasabo mangi kyava ajjamu engatto amasabo mayitirivu nnyo agali wano. Genda maaso anti kwambululwa kwambululwa genda okwetegereza eyasoosa dda bakumaliriza omaze okwambululwa kiki enyambulula eri etya kirabika ekitambo kibadde kizito wanga asinda
Kiriyo jajja wakola ki? Bane. Jajja akwambuludde atya kweni bino bya kikyala. Ate bwe bajjanja genda mu. Badde manya jjanjabiddwa ani badde aseka. Ha kirabika ejjembe libadde ekkambwe libamugyeko. Oli agambye gwe bajjanjaba. Tugenda mu maaso. Jajja. Ngaggalawo. Jajja bwaggalawo. Basi. Muzukulu. Eyo ntebe ya ddungu. Namulaga entebe ya ddungu. Manya ngeyo bwogitu eyo. Entebe ya ddungu buli agituulako asumululwa. Yagenda okwambula. Era jajja ddungu yagenda okujjako ebizibu. Yimuka. Situkiramu. Situkiramu. Basi. Kichokola. Ntunuulire. Gazi ya magulu. Kati atizi. Banga ali maje. Gazi ya mtu labe. Chemanyi. Onojimirako. Oyakusaba kigala. Era ddungu yagenda okwambulula. Byonna jajja ddungu ajja mu kuwo yanguwa. Kati engeri koyimiridde ku ddiba eryo. Jamu engoye. Yamugamba ajjemu engoye. Bakunona. Abakola ko nyina bangi. Tolwawo. Yangu. Saagala olwewo tolwawo. Kugambye kujjako ngoye atogira. Ani agambye opozinge sigala ng'okola ekyo. Jajja agenda kukola. Omuwala ate ali mu kukaaba. Yazze okunona emikisa. Efirimu egenda maaso. Yanguwa. Kati yitawo nkwambulule. Akaliga tegakola muki. Buli mu kwekwata. Toli budde. Yanguwa gwe nkwambulule. Yanguwa. Nga teyebaka mukazi watu bamwambulule. Kiki ky'obuuza? Jajja ate ng'otema sipeeya. Bano bagenda okuwulira enduulu. Yagenda yebise kanzu ya jajja. Jajja abadde ayagala kusiga. Banange kati ate agenze ne kanzu n'aleka ekiteeteeyi kye. Jajja ayagala kaaba. Buli gwatwala okwambulula nga tajja ayambala ekiteeteeyi ate anaafulumayo atya. Omukazi agenze akuba nduulu ng'ayambala kiteeteeyi jajja. Simanyi kyambadde bubi. Basi. Kati mpite ntya mu bantu. Ono omukazi watwalye n'akyakaaba. Tamanyi bw'agenda fubutuka wano. Sebo jajja abadde ayagala kusiga. Egenda maaso. Nga tayita banne omusajja abadde ayagala kusiga. Ali eyo mundu olaba. Angambye simanyi weeyambule. Jajja yayita wano. Olaba bye nagambye. Ng'ali mu kiteeteeyi kya mulwadde.